It is the final channel. Be in the know. Omusomesa agambibwa okuba omwana n'amutta oba n'amuviirako okufa. Waliwo okuba omuntu n'omutta naye waliwo n'okuba omuntu n'omuviirako okufa. Akwatiddwa olunaku olwaleero. Omusomesa ono yali asomesa ku ssomero lye bayita King's Primary School Kabowa nga yakuba omwana Benny 13 years old ndoze yabeeranga mu P7. Omwana oyo n'aviirako obuzibu obwamutuusa okufa naye nga kigambibwa kyava ku musomesa. Mwana osanga abaana abasoma ennaku zino nga boogera ebintu ng'embooko. Weewuunya amasomero ebyo byali byaffe eri gye baakubanga embooko ng'era bakutwala mu ssomero ne bagamba eryo ssomero ligunjula, eryo ssomero likuba bannaye. Naye kati essomero lirina kubeera ku levo egenda ku international, wabeerayo omusomesa. Kale wadde gwe wakulya mu mbooko, abaana ennaku zino si balamu. Abaana balya pizza, abaana obulamu butono nnyo. Bakufemba kubanga emigo n'ogamba eyo nnyama ya gavumenti. Aa, ennaku zino abaana tebalina bulamu. Omwana w'omuntu tomanyi ki kizibu ky'alina. Lwaki omukkako mukuba emigo? Baamuleeta musomesa. Yes, mugunjulemu naye w'okubira omuntu n'aviirako ssebo okufa. Oyo musomesa wuuyo akwatiddwa olunaku olwaleero. Mawulire amalala, Kiraga Shumba. Kiraga Shumba yasinkanye ne Ricky Mane Manriki. Ettaki n'abuuza ani alina emimu emirungi wano. Who has the best lips here? What night? Kale mu bintu byonna n'obuuza emimwa. Eno kapo emimwa. Kave ku mimwa muwandiike awo ani asinga emimwa emirungi. Laba vidiyo eyo olabe ku mimwa. Girabe. Olabe ne Shira naye olabe ku mimwa osobole okulaba nti oba ani asinga emimwa emirungi. Emimwa. Yemimwa. Naye bali ttake bali apate. Gwe osisinkana wano omwagalwa awo. Mulina muloko Dawudi. Abaana bajooga nnyonyi bagifuula takisi. Ennyonyi bagifuula takisi abaana. Jacob Zuma e South Africa ekintu baaba kitokotera ddala aba South Africa bandyewoze ku ero DU ye Uganda. Bantu baafudde naye kaŋŋambe balina omukisa okubanga bali eyo. Eryo fujjo obwo obugwi bw'eddalu busobola kuba mu South Africa yokka, tebusobola kuba Uganda nga waliwo Pulezidenti Museveni. Olaba n'okuyimirira obuyimirizi ku kkubo nga waliwo abeekalakaasa, kiyinza otwala obulamu bwo olwo nga beekalakaasa mu mbeera eyo. Baagambye over 80 bafu naye luno olunaku lwakumeka singa lwakusatu oba lwakuna. Awo mu Uganda twandigadde tugamba tekisobola na kubaawo. Naye katugambe nti kibaddewo. Mwandibadde mugamba omutwalo gumu kitundu ku ttaka. Ogwero DU LDU ekwatisa amateeka gwandigudde. Eryo fujjo likomeeyo South Africa. Ate abantu bano lwaki simanyi oba bwavu naye sibasaasira nnyo lwa nsonga. Nze neewuunya, teriiyo mukulembeze wano mu Uganda gwe basobola kusala ndagende mu kkooti nevaayo neekalakaasa embwa aleme ggenda. Taliiyo mu gavumenti n'opozisioni. Kubanga nze mu mutwe gwange nazuula nti omukulembeze owa Afirika kyasooka okugukamu kwe kubba. Kwekubba batono nnyo abalina ekisa. Naye buli muntu kosita owulira omuntu nti yeesimbyewo yakoze atya, mu mutwe gwange kati nazuula nti bano baba babbi era bwe bamusalira omusango gwe. Muleka n'agusavinga bw'omu kuba naawe bakusalira ogugweno takuyambako. Kati bano bandibadde balaba bulabi.
wobera kulevo etukwa okubba ebintu okulutinga naye ngolwanirira president soka webuze lwaki yafuga nakuleka mu bwavu kuba yalina ebisanja bibiri lwaki yafuga nakuleka mu bwavu kuba buli alutinga abamwavu lwaki yakuleka mu bwavu olwole okomulwanirire kuba waliwo abantu abamu bayinza nokugamba nti wali supermarket bajigudde bajibba n'agamba sinza gendeeyo kitegeeza alinamu naye woobeera mu bantu abalutinga kitegeeza oli mwavu kiba kitegeeza oli mwavu either mu ku mutima oba mu byaddala ddala kati lwaki oba olwanirira oyo omukulembeze nga yakuleka mu bwavu oba naawe obeera ofunye bufunyi mukisa gwesasulamu nawulidde balumba by'abazungu naate nammwe gye mukola kati mwabbye ekibuga kyonna simanyi emirimu egy'abamu gyaweddewo byebyo biri South Africa zali yavuddeyo n'agamba embeera mbi nnyo ye embeera mbi tugiraba ate zali ye mugagga waffe ali e South Africa mugagga ki mulala gw'omanyi ali e South Africa pozi nono medimo ndowooza naye gyali e South Africa eyo nawo ne kyali wange peace South Africa si peace oli mugagga simanyi oba oli mugagga naye olabika ng'omugagga olabikira ddala ng'omugagga peace e South Africa eyo gy'oli oba mugagga ekyo kirungi nange ngaggawazaamukko yasiti kutumiddeko peace South Africa nyongera okujukiza nti ganamawole gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluma okkuba ebifaananyi eby'omulembe nga fulaya w'ogiraba olumu tutambula neke Garden Grove College Buddo essomero eryo ly'olina okugendako mu butuufu osome ng'okusoma kuzzeemu tulidde ebibuuzo bya Piero ebigenda fuluma kitegeeza gwe omuzadde essomero li eryo ke Garden Grove College Buddo gendayo omwana omuwe ekyetaagisa. It is the final channel B in the no. Nyongero kujukiza mbuno yambala maskiyo. Nasazeo nti wiki eno jenko miewo. Nino kubabu lila jembade. Muyige. Sengana manya nti senyigo mukambu alumati. Nandigobele devu liteka liye bangamba. Nkaka sana menye akagamu. Chovula banga naluwala. Sagala gulwale gobele la mateka gona. At least akukwate kubaira no gagoberera gonna tekitegeeza nti tojja mufuna. Na at least akukwate nga owangaddeko kubala oko dawone yasooka najiyitamu naye n'eyokubiri mganda akawuka kansena kali kantutte. Kyova olaba njogera na masiki ennaku zino siyinza jijjako n'owompaaki kuba mmanyi obulumi bwe nayitamu. Saagala obuyitemu ku the final channel kuokyali. Binde no, I'm out. Oya full figure ajira tovuma bakadama naye ndaba nyogoga. Full figure yaina kweli amwebaka kweche ekizibwani yetulikiza ku bomo okwebaka necho. It is the final channel be in the no. Full figure yavudeyo naisamu bakadama. Yabaisiza mulaini. Naye nabo tebatudde. Nabo bamuddiza laini. Ebagamba nyabo full figure olabi katoli nyanga ko wadde kunyonyi kubanga lwe wagenda mu state house obe kololo we kuwe bifananyi tulageke bifananyi byo ngoli Dubai atawulide full figure kamukuu musajja mukuno ya samya na bikadama biye binyogo gamabere tabina basajja byajjule enziku ya biruma paka makundi biye ali binyogo gabo emiwato jonalo banna binyogo gobo solo ne muvuma mukulembeze bugwanga ne mutuko kumubika kati bije jemba biri amazibi boganyiri bibuli yakwe kubirampi bikadama no bane following ya bikadama biye ali binyogo gobo solo bongo bwataraga bwaika windows biata njagala nkubuli ya muganda wange teri muntu ali mungereza na chansinga kino chukudana kawele omuke nanga ali mungereza nga nengege jore ya miezi mwana mufiriji
enyama jorya ya mwaka mulambe limu firiji zendi kubintu abili fresh mu Uganda andia ebungeza tali muntu asawa kuteka dola 13 ku account ye zemiyo ni 11 nzikwa tabakwa sinanyana mu balance nsasanya nenchiringa kata yabombaga zati ezensinza gaza nayere bidda ku mukulemeza kwanga nebivuma ani abigamba okugenda yo ani yabitika ani yabiragira tewali yabiragira wali bwongo baba binafukula woza anti zigensi zina sente baba gana balawoza anti ogende bweru kuje sente ogende bweru mbusente olonda nonde mbuzira sente bakola ankole sente basabiza nsabiriza sente batonda nonde sente bakola ankole ni wano mu Uganda tukwedde ono tugagawala Nebo bigenda biwumpuguma nabili nyabasi babije mu byaleka bale ne babileta mwana ne babikunganya mu biyumba ne batuko okubitwala babijeka bale munsozi nabijeka yebundi bujjo nabijeka sese nabite nabiteka mu chimba babitwala ko yapo nabiteka mu bus nebidda mu nabiteka mu nyonyi nebidda mu nyonyi nabikubenduru bilabanga biri mu bus banga biri mu karita bus nebisesema nabizo bwenkulumu nebiboga enyonyi wakira wow boya baka nebingangara nebyefuira fuira nebibajjagalira omu gotoli nyanga nyonye ya raisi nebi eviana olinyote mailo kanana ngogenza koza suwane ni uza mbo ticha ticha lumbu ye ticha mburumbu ye ticha lumbu ya guri ya muwata kwa nyuma na yale ya yale mererua ade ya kubwanga ngusa yale mererua chovula abiti okuda wano bide obyozo sawa ntuti bide ya bula abiko lambo vina kabina tebina kabina buli mumini poti bie wamba insi ya biku wako kata bisula mu toilet those stupid people idiots ne mubi kwa mkule embeze kati mulaja nachi mugume mutadawe milioni milioni what do you mean by milioni uli wateka we milioni kati mbato tadewo sato obado biogera wano wali debi gambo yu. Nono musajja wa wanaika amaruso ayogera wanda amaruso abadde avuma muzayi buli kasera ina ina wanda kaza amaruso ndo mwana wa mulalo ate kati ayide bigambo yesa simu vana ko simu bikanga ko muje akatambi I have my lawyer no sense toyina chane wosa toyina of my president bilingo omuntu ntabena bitumulango omwenkwawa bagenda bikwata oyagala bato oyagala ate runna gwa batandise butandise kati ne kana akatambi nako kanka kuwe kagenda eri full figure Osobolo katusa. Oya full figure ajira tovuma bakadama naye naye ndaba nyogoga. Full figure ya ina kweli ya mweba kakweche chizibwani yetulikiza kubomo kweba kanecho. Echi ayogira nge chalani. Elo kujako simpo kebo yali ya muyambi obuyambi ya muyamba buyambi. Siroza ndi okuva simpo kebo ya mweba kakafu nanga kata mweba kako. Kuvo kweba kano yo inzo kuvuka nechitambo choko ogere vigambe evita sana. Ovatu nyogoga mabiri, ovatu nyogoga wansi, ovatu nyogoga chi. Fetu wajia kolelela vana wa fetu wajia kusaviliza anga bobo wagenda wabakera kumachua kusaviliza government. Ateba amanyendi ziba muwa fotu zikola. Febe bavuma buli avuma kadama angalia kusente ya government. Amanyendi kadama ya mukolelela. Echo chisi ya furufige nyonya ya kajiri nye mirundi emeka kajiri nye alagawa. Aina msajja ndi aina msajja South Africa aina msajja ndi aliyoba Dubai zengamba ne Dubai olwao kulinyayo yogenda yokola yoji no mwaka gugwa ko nze simuwuliranga ko kumaloga ali na inzo obuta posting anga agenze Dubai olaba agenda wakaguta na posting nayo gereje siyo nane mtegeranga bwe yagenze wakaguta obwagende Dubai full figure okoma ku bus toli nyanga kunyonyi bakadama basama baveko abavireko dala fetuli basama ife bitundu byetumanyi full figure tabimanyi oba twefuira tuleke oba tunyogoga tuleke tunyogoke naye tumusinga emirundi 10 full figure abana bakusinga emirundi 10 ee niyo mwana yogedde point inga dala ziri kiria Bobo manyinga gwosabiriza mu government. Bakusendeza abakadama kiba kitufu. Kubanga kampuni zisasula omusolo. Nabo benyini baweereza eno foreign exchange era nebataxinga sente ezo. Obo ntegeera bulungi. Naye n'ekirala. Omuntu wasalawo okuva mu ggwanga agenda ayiye. Obuzibu tewuba bubwe. Buba kwa guangarie, elita sobo de kumute ila uombeira kwe yizamu bulunji. Nasala unagambo manyi, kangende mkoleleke ewelu. Simu sango, zendo mbawe chitiba mwena abali ewelu nga mwijia. Mungeri ye mwove indala. Mwena mbawe chitiba, ila nembate ndo kubane emitima emigumu. Nabagamba, inze, ewala jenari ngenzeko okole roku vewafi.
iwa febera mukono nagenda ko busiya namala ebanga lya mwezi gumu nenda banga ali mu nsi endala nengamba nedda tekisoboka nze omutima oguve waffe sigulina so omwana yenna asalawo n'agamba kagenda akole kiba kya busiru okumuyisaamu amaaso kubanga ate abasigadde bali wano bakuba misota nakuba butayimbwa nakubba naye nga nabo bagamba bakabi so omwana yenna asalawo n'agamba kagende nkole nze muwabu w'ekitiibwa mwabu wikitiba nengamba mani echeyo si changu echeyo si changu anyway mwabu